Nkadama TV tuyina kadama wana yeesaaga obuyambi ali mu buzibu akulaga nti kino gye yali akola boosi we yeefuula kuno nja kuyita kwefuula n'amulaga nga atalina ssente bamulaga nga atalina ssente kadama namugamba namubuuza okyayagala okukola nze nga siyinaawo ssente kadama nagamba nkyayagala okukola kuba waliwo wakadama nga ye awulira akyayagala okubeera nga akyagenda mu maaso nga tannakoowa kati bwe yatuuka n'amugamba agenda kubeera ng'amuzza ku ofiisi ye nga gamba talina ssente zikyamusasula kutwala okubeera ng'amutwala ku ofiisi ate yamutwala mu kifo kirala nnyo ekifo kye yamutwalayo yasangayo abaana abalala ab'obuwala babajjako amasimu ate olumala ne babeera nga babatwala mu nnyumba endala kati kuno y'emboozi gye twabaleeterako n'olulalaawo boosi eyalinga atunda bakadaama ng'abajja mu ofiisi bw'abatunda agezaako okubeera ng'abajjako buli kibakwatako n'okubeera ng'abajjako amasimu okubeera nga tebakyajjukira ani gwe balina kkubira ne kontakisi zonna nga zibuze so tubasaba mubeere beegendereza ddala boosi wo ng'agamba nkutwala ku ofiisi bw'obeera n'essimu ya ofiisi gezaako obba ku biro bagambe mukitegeddeko nti nzija naye otherwise baboosi bagenda kubeera nga babateeka mu bintu byomutasobola kati ono baamututte baagala kubeera nga bamukaka ate era okuvaawo kusookera ddala kujjako essimu communication zonna obeera tokyalina gw'osobola kkubira then ne bamala okujjako essimu ate olumala n'akutunda aba akutunda mu nnyumba endala ate mujjukire nti buli bwe bakutunda ofiisi ye yakuleeta nga si yezzeemu n'ekutunda boosi wennyini n'abeera nga yakutunze tebitera kubeera birungi so nsaba mwegendereze mubeere nga temukkiriza kubeera ng'embeera eyo ebeerawo bwe mbeera mugiraba mugirwanyise mukubirenga ne ofiisi zammwe katusooke tuwulirize kadaama ono atubuulire embeera gy'alimu tulabe oba tuyina amagezi ge tusobola okubeera nga tumuwa nsaba buyambi amannya gange nga geego agali waggulu awo ku kapapula ako k'empandiize kampana yange mwe nayitira passport byonna diteroso zange zeze zinkwatako mpozi akapapula wano weekali amannya go n'omukadaama bamuyita Nampijja Sauda Nampijja Sauda geega amannya ge ne passport number wano azitaddeko ne kampani n'ebintu ebirala mbasagala nnyo okwogera ku kampani kasita ffe kyetufaayo kubeera nga omuwala oyo abeera ava mu buzibu ye eimu yaffe okusinga abeera ava mu buzibu n'okubeera nga tumuwa amagezi avuddemu atya mu buzibu obwo naye ng'omukyala oyo oba akadaama oyo bamuyita Nampijja Sauda katuddemu tuwulize emboozi ye then tweyongereyo maaso wawo kukapapula ako k'empandiize kampana yange mwe nayitira passport byonna diteroso zange zeze zinkwatako nga nafunyeemu obuzibu ne mukama wange ennaku nga ssatu emabega boosi wange yantegeeza nti takyalina ssente zigenda kunsasula ewuwe nkozeewo emyezi kkumi na gumu nantegeeza nti takyalina ssente zigenda kunsasula nambuuza okyayagala okukola nkuze ku woofiisi oba nkuze e uganda ne mugamba nkyayagala okukola nziza ku woofiisi naŋŋamba kale waayitawo ennaku bwe yakiŋŋamba nategeeza kampani yange yeeri waggulu ne ngitegeeza ne mbanyonnyola ne mbagamba byaŋŋambye ne baŋŋamba itisoke akuze ku woofiisi ojja kufuna ewalala okole ki okole nga kyenjagala nkoleyo ebbanga lyange erisigadde waayitawo ennaku ssatu boosi wange yali agenda ku mulimu naŋŋamba nti nno pakinga ebintu byo ngenda kudda nkutwale ku woofiisi ne mugamba kale bwe yajja twasimbula ewaka saawa zaali bbiri ne bbaawe ne boosi omusajja ne banvuga mu mmotoka bwe banvuga mu mmotoka gye bantuusizza twatuuka kiro saawa nga nnya ngenda okulaba gye bantuusizza nga si ye woofiisi eyansiivinga nga mpa uganda we twatuukira nasooka ne mbeera mukkakkamu nga mweyo embeera sinza kukambuwala ne ŋŋamba osanga mu mbeera eno ebaddewo eyokuba nga tebakola woofiisi zaffe zaakyusa ne ŋŋamba kansooke ngumiikirize mmala okulaba ekiriwo
banka ko kusaininga ko mpapula zwali bangamba kusaininga ko ningana kusaininga nga sibitegera bire mu ruwala bunga ne boss wali ne ngasinja kusaininga bone bo ngira bogera mu lulimi lwabo bo bamaliriza na forma na agenda na andikawo nene nda nalaba ku boss aba tuli savinga ku office sala bakono omu na kitofu wendi si wentekedwa okubera uyante kakasi watekedwa okuntika office yante kako gandala agumikiriza nene bakire ekyo boss wemala kuva wera ne bampita nzira mbanga amasayini ngene ngana okusayininga ne bankuba ebifaana ine banga tugenda kufuna sponsor omulala ne nzikiriza bambozo yagala okukola ne bagamba njagala kukola bangamba nti myaka ebiri oba mwaka ne bagamba bannaye se nasayininga dda contract yange okuva e Uganda ne boss wange ono ngitambuddeko omwaka gubadde gugulako omwezi gumu sisobola kuddamu kusayininga contract endala njagala bwe mba nkola nkole mwaka gwange bankuba ebifaananyi ekiro ekyo neneebaka bwe neerabaka enkeera banzookusa nasangamu bannange abakkala endala katonda nanyamba ne nfuna omunayuganda omu naye nga fenneera buli omu ajjamu eyo embeera eyo woofiisi nga gamba si mwe natuukira nagumiikiriza enkeera ne bampita naye essimu baali baasooka ginzijjako ne mbagamba njagala kugenda na famire yange kumanya wa wendi ne basooka bankaluubiriza bambuuza okozesa waifa oba data ne mbagamba nkozesa waifi obusungu obungi baaginziriza nga bamanye sirina waifi naye nga nze nkozesa data era ndalinako data wange kati ne bamanya tebagenda kumpa waifi ne mbasaba waifi ne bagamba tebalina simu ne bagimpa naye nga nze nninako data wange nasobola okwogera n'abewaka ne mbabulya wa wendi era ne mbanyonyola ne mbagamba we boss wantadde si ewe woofiisi envunaanyizibwako ne bangaasa okoleke omala okulaba ekigenda mu maaso wabula ekigenda mu maaso ekiri wano sikitegeera nagezezzaako okubira mukama wange ne mugamba nti embeera eri wano sikitegeera wantadde ku woofiisi etanvunaanyizibwako banfoosinga ngende nkole baagala nzire mu nsayininge ku mpapula byensayininga bye simanyi biri mu luwala bunnaganye mu mbeera eyo olunaku lwajjo nasibye nwanagana n'abasajja nga bakutte bannyoola banzijjako ssimu baŋŋamba okugenda okukola essimu erina kusigala wano abaana wano wali amasimu amayitirivu teeka buli agenda bamwijjako essimu teri kuddamu kumuwuliza mu mbeera eyo simanyi gyendaga wabula nsaba buyambi naye nga kampani yange yeeyo mwe nayitira ne ofiisi gye natuukiramu muno e Saudi mu Riyadh era ndi muliyadi muno mwenyini era ne kontakiti za wano wendi zeezo mu kapande ke naweereza waggulu byonna bitambulire wamu nsaba buyambi nsaba buyambi kuyambibwa kulabika nga nva wano era olwaleero bampadde salesale nti olwaleero njagala saagala nina okugenda nakulwajjo nasiibye nwanagana nabo wabula kati olwaleero simanyi kubanga bo bafa kimu kunzijjako ssimu munnange yabaddewo twabaddewo bannayuganda basatu omu baamukutta ekiro ssaawa musanvu ne bamukuba mu mmotoka by force ne bamukuba mu mmotoka ne bamuvuga era simanyiwa gye bamututte wabula kati nange wendi wano simanyi kubanga kati tusigaddemu abannayuganda babiri bano abalala abeeru baliwo babiri era nabo bagenda kati olwaleero simanyi olwayennaku z'omwezi mwenda omwezi gw'ekkumi n'ogumu 2020 nsaba buyambi kunyamba okulayika nga nva awantu wano banzize ku woofiisi yange bosi wange anzize ku woofiisi yange envunaanyizibwako mu Saudi bwe buyambi bwe nsaba bakama bange buli afuna ka audio kano ne details zange zinkwatako ne kali ka details akuli kontakiti za wano wendi nsaba buyambi okulabika nga nva mu kifo kino kubanga tisimanyi kiddako essimu bagenda jinsi jakwe jyo nasiibye nwanagana nabe essimu neyingira emera gendaga simanyi yo woofiisi gyendiko siye nvunaanyizibwamu omukazi gye yanteeka simanyi eyo naye nga ndi muno muliyaadi mwennyini mwendi nja kusanyuka nnyo nga nfunye obuyambi okuva mu mmwe baganda bange.